Pentagon yazudde baluni ekese yegwange ya China ngimi abadde etambulira mu bwengula bwa gwange lya America. Baluni yabadde etambulira ku futi emitwalo mukaaga. Eggwanga lya China yavudde ne ligamba nti baluni yabadde ya muntu wa bannannyini. Ekyo kyandibadde kikola amakulu wabula mu maserengeta ga America era nayo ne bazuwayo baluni endala kitegeeza kino baluni yabadde ya bukesi. Mu maaso awo nja kugamba nnyonnyola baluni zaatandika zitya okozesebwa mu bintu eby'obukesi era mulinde program Genetrix eyo nayo tugireeta ogimanyi project Genetrix kirindirire. Wabula baluni yabadde yakubibwa n'ekigamba singa yakubiddwa ebadde ejja kukosa abantu ba bulijjo. America asudde ennyonyi zaayo eza F-22 era ne zigenda okuba baluni eno eyabadde mu bwengula bwayo okumala ennaku bbiri. Bakozesezza ekika kya minza ekya air to air. Era nga bwe nkulaga nti wano yino ennyonyi yabadde esituse n'ekuba minza eno eyagenze n'ekuba baluni eno era okukakkana baluni yabadde emaze okwabika. Baluni eno egenda kuva mu nnyanja ya Atlantic era ng'eyo gye bagenda okutandika okunoonyereza ddala kituufu yabadde ya sivirirani oba yabadde ya bukesi. Wabula eggwanga lya China livudde ne livumirira ekikolwa kino nga ligamba nti America eyagala kunoonya wantu eyeekwasizza okutandika okugirisa akagiri. Wabula ne China naye oyinza obutagisalira musango nnyo singa kino kiba kituufu kubanga eggwanga lya America mu wiiki eno lyavuddeyo ne lyongera okusaba eggwanga erya Philippines okujongera base eyinza okukolera emirimu gyayo singa China ebyerumbye Taiwan. Following XPmediaug ku YouTube ne Facebook.